Omuyimbi amanyikiddwa nga King Saha ng'ono nno amannya ge amatuufu ye Mansuru Semanda avuddeyo n'ategeeza nga show y'eddako bw'agenda okugitwala wali ku kisaawe e Namboole. Ono nno yalina konsati ye wiiki ewedde awo ku Hotel Africana era nga yali successful nnyo nnyo nnyo. Kale nga asinzidde awo n'ategeeza nti takyayagala kutegeka show nga ziri munda, ayagala show nga ziri wabweru awantu awali open awasobola okubeera abantu abangi ate era nga buli omu yeegazaanya. Era ng'asinzidde awo n'ategeeza nga konsati y'eddako bw'agenda okugiteeka wali ku kisaawe Namboole era ng'alowooza nti ky'ekifo ekisobola okugyamu bafaani be era ne yeetonda. Ku lw'ebyo ebitatambula bulungi ku show ye eri eyaggwa wabula n'ategeeza nti omulundi oguddako e Namboole buli kimu kijja kuba maridaadi malembe saana. Nyongera okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lw'oteekayo video endala. Musibe bulungi mweraba.